Haleluya mukama waffe yeebazibwe, mbalamusa ko nnyo munyana mukama waffe Yesu. Mbaniriza nate mu Bible study yaffe eno episode esembayo mu Mark chapter 4. So mbaniriza mwenda abapya abakatweyungako mukama b'omukisa, abazze bafollowinga mbaagala nnyo, abakommentinga mukama b'omukisa, abalaba ne mumalayo mukama b'omukisa ogw'amaanyi. Mwebale kwagala kigambo kya Katonda, buli we tusome kigambo kya Katonda tuba tusaba Katonda yenyini. So twebaza Katonda tuwadde ekisa okubeera nga tusomera wamu, nga tuyigira wamu, ekitiibwa ne tetubimuddiza. So mbaagala nnyo mu linnya lya mukama waffe Yesu eyakatujoyininga. So kosa subscribing, olaikinga, then olabe bulungi mukama akuwanye omukisa ogw'amaanyi. Amaanyi amagirotala mwenna abakatweyungako. So kwata Bayibuli yo, kwata peni yo, tweyongereyo mu linnya lya Yesu, muna ya Katonda omulamu. Olunaku olwitwakuuma ku ssuula ya 3:4, olunaku olulala tugenda kutandika ku ssuula ya 3:5. Tumaleyo chapter ya feyo kuna mchitabo cha Mark, the book of Mark, the gospel of Mark, oba Mark wa Muluganda. Hallelujah. So katuwa nizo mwe mtuko mtuwa yungi na yukatundo mlo njowe satata mkweba zuru na kura ilo mkama, mkweba zuru banga liyo tumulido kubida mmasogo, ila njani izo kubida woko mkama vawola bisiwe homo yu mtuko vujango tu igirizo, bido msumeso woko mtiko, otumanyi sevi ya mabiyo wa katunda mkwiswe soma na katundo mla. Amina, mkwa nilizo wena, mbunyeli ya Yesu. Tusome, Bayibuli egamba mu ssuula eya 3:5 nti, awo ku lunaku olwo bwe bwali buwongedde, n'abagamba nti muwunguke tugende emitala w'eri. Bwe baaleka ekibiina ne bamutwalira mu lyato nga bwe yali. Nga bwe yali era n'amaato amalala gaali naye. Awo omuyaga omungi ne gujja, amayengo ne gayiika mu lyato, n'eryato lyali nga ligenda okujjula. Ye yennyini yali yeebase mu kiwenda ku kigugu, ne bamuzuukusa nga bamugamba nti, omuyigiriza tofaayo nga tofa. N'azuukuka n'abagolera omuyaga, n'agamba ennyanja nti sirika, n'eteeka omuyaga ne gukakkana, n'eba nteefu nnyo olwana. N'abagamba nti, kiki ekibateesa? Temunnaba kuba na kukkiriza? Ne batya entiisa ennene, ne bagamba nti, kale nno ye y'ani, kubanga omuyaga n'ennyanja bimuwulira. Haleluya, mukama waffe yeebazibwe. Tubaza Katonda olw'ekigambo kino. Haleluya. Tutunuulidde kyawandiikibwa kino ng'abayigiriza baali bagenze ne Yesu, nga bamaze okubuulira Enjiri, amaze okubuulira abantu mu lugero, twasembayo nga tuyenga ku parables ze yabuulira abantu, naye mbu we baageranga mu kyama ba abayigiriza be nabategeezanga amakulu, kubanga jjukira twasomako nti ekyawandiika kigamba nti ffe tuweereddwa obuyinza okumanya ebyama by'Obwakatonda, nti abakkiriza Kristo okuba omulokozi weffe, Katonda atuwadde obuyinza okubeera nga tumanyi ebyama. Era buli kimu bwayogera nawe n'obeera ng'olina ky'otategedde, olina obuyinza, oweereddwa omukisa ogwo okubeera ng'omubuuza, kubanga twaweebwa Omwoyo Omutukuvu okutubuulira byonna. Agamba mbalekera Omwoyo Omutukuvu y'ali babuulira byonna. So kyonna ky'otategeera oba kyawandiikibwa oba mbeera ki oba birooto oba biki oba kubikulirwa, oweereddwa obuyinza okumanya okutegeera nga oyambibwako Omwoyo Omutukuvu okubeera nga kunyonyola buli kimu mu linnya lya Yesu. So tulaba wano ng'awunzika ng'agenda nga bagenda, naye olw'okuba nti bali bagenda badiya yali nabo mu lyato, omuyaga tegwalema kujja. Haleluya. Ki kye tuyigawo abalokole? Ebiseera ebisinga nti tutunuulire nti eryato bwe bulamu bwaffe. Ennyanja, tutambulira ku nnyanja, ennyanja y'ensi. Then abali mu lyato ba Kristo, era ye ggwe. Okitegeera bwe bulamu bwe tutambuliramu wakati ng'ate tutambulira mu nsi. Omuntu okubeera ng'olokose era nga Kristo ali munda mu lyato lyo, ali munda mu bulamu obwo, tekitegeeza nti omuyaga tegugenda kujja. Twandigambye omuntu akoze ebyamagero, eyakola ebyamagero mu ssuula ze twasooka okusoma. Omuntu asomesezza, awuniikiriza, ate lwaki abeera ennyanja ejja mu lyato, amazzi gajja mu lyato mwali? Twandigambye ennyanja yandibadde emutya niba nga teswala na kusala waali Kristo. Haleluya. Nga abantu bwe balowooza nti bw'olokoka buli kimu kiba kiwedde, kati ng'osigazzaayo kuseeya buseeya ng'ogenda mu ggulu. Olaba abayigiriza tebaseeya buseeya, era ebizibu byabalumba. So mu bulokozi bwe tuba tulokoka tetuseeya buseeya. Actually okulokoka lutalo. Okitegeera okulokoka lutalo. Ndowooza bwe tutunuulira abayigiriza oba
12 apostles teri yayita mu mbeera nga nyangu. Actually yali omu yafa natural death, yali Yokana the Revelator. Abasigadde bonna baabatabuse, meaning nti omuntu yenna bw'alokoka aba mulabe wansi, enseba temusaanira. Ky'ovulaba nti emiyaga giba gitutomera buli kaseera kubanga tuli mu nsi naye nga tetuli bansi. Kati olugendo luno lwe baaliko nga bali mu lyato bwe bulamu bwaffe abalokole abalina Kristo, ebizibu bijja n'obubanga walokose. Okitegeera oba musumba, oba oli pasita, oba oli mutumo, oba oli nabbi, as long as ng'omuntu alina Kristo, ebizibu bimulumba. Kubanga oba mulabe wa sitaani, obwakabaka buno bulimu obwakabaka bwa mirundi ebiri. Eitho oli mu bwakabaka bwa Katonda oba oli mu bwakabaka bwa sitaani, tewaliiwawo makati. Wolokoka oyingira mu bwakabaka bwa Katonda, woba tonnalokoka kiba kizibu okubeera nti oli mu bwakabaka bwa Katonda. Kubanga obwakabaka bwa Katonda tubuyingira na kukkiriza Kristo okuba omulokozi waffe by confession, nga twatula Romans 10:10. So obanga tonnayatula bulokozi, obeera toli mu bwakabaka bwa Katonda. Obwakabaka bwa Katonda tubuyingira na kwatula ebigambo eby'obulokozi, n'obeera omulokole n'ozaalibwa. Kyangu nnyo okubeera nga yes, God is your creator but not your father. Okitegeera? So abo bokka bokka beyawa obuyinza okuyita abaana be babeera mu bwakabaka bwe. Okitegeera? Yes, Katonda ayinza okuba ye yakutonda, fena Katonda yatutonda, naye ate abo ababeera mu bwakabaka be bokka bokka bayita abaana. Ate tuyitibwa abaana mu kukkiriza Kristo, omwana wa Katonda omulamu. Kati buli we tulokoka tudda ku saidi y'obwakabaka bwa Katonda. Kati ate eno gye tuba tuvudde spiritually, omulabe aba alina okutuzingako buli kaseera, aba alina okuleeta emiyaga. Okitegeera? So era togenda kusanga any scripture or any verse nga Kristo atupromisinga free journey. Tolugendo lugenda kubeera nti bigenda kubeera birungi, temugenda funa challenges kizibu. Njagala kugamba gwe yakalokoka, wabula yatupromisinga okubeera nga wetustikinga ku ye, ne tulemera ku kigambo kye, ne tutambulira mu butuukirivu. Yatusuubiza okubeera nga agenda kubeera naffe. Ojja soma Isaiah 44, kanju kusomere Isaiah 44. Egamba Isaiah 44. Tulabe Kristo yatusuubiza free journey. Egamba ne kakano bwatu bwayogera Mukama eyatonda eggulu naye kakano bwatu bwayogera Mukama eyakutonda gwe Yakobo, era eyakubumba gwe Isirayiri, nti totya kubanga nakununula. Totya gwe kubanga nakununula, yakununula okuva mu bwakabaka bwa sitaani, yakununula ku musaalaba. Era nagamba nti nakuyita linnya lyo oli wange, bw'onooyitanga mu mazzi naabeeranga wamu naawe, ne mu migga tegiri kusanyengawo. Bw'onootambulira okuyita mu muliro toosiriirenga, so n'omuliro tegulyakirenga ku gwe, kubanga nze Mukama Katonda wo, omutukuvu wa Isirayiri, omulokozi wo. So tulabye nga Kristo kyatusuubiza wakati nga amaze okutununula, atusuubiza kubeera naffe mu buli mbeera, nti mu muliro agenda kubeera naffe, mu muyaga agenda kubeera naffe, mu mazzi agenda kubeera naffe. Tatusuubiza nti wemala okununula ogenda kutuula butuuza awo nga nkola, ogenda kusinza businza nga nkola. No, atusuubiza nti tugenda kuyita mu muliro naye agenda kubeera wamu naffe. So kino ekyekolo ekyaliwo okuva ku 35-41 yali demonstration y'ekigambo kino, nti wadde ogenda kuba ne Kristo mu bulamu bwo, naye ennyanja ogenda kugiyitamu. Kye yatupromisinga we tusigala nga tuli naye, tugenda kugiyitamu, oba eyagala eba teyagala. Okitegeera? Sitaani atestinga abaana ba Katonda. Sitaani aliye muli olyomi, agenda mu maaso ga Mukama n'ali olyomera abaana ba Katonda. Sitaani talina gw'atya. Okitegeera? Olaba yagenda n'ali olyomera na maaso ga Mukama n'ali olyomera Yobu. So kiba kitegeeza nti ife abatukuvu ba Mukama omulabe waffe tawumbula, kubanga Sitaani bwe yagobebwa okuva mu ggulu teyasindikibwa mu muliro. Right now omuliro guli empty,
Like the lake of fire is empty. Mulimu muliro gwoka till judgment day. So stand tanasuri wa muliro. Stand atambulira ku nsi okubeera nga lyomera abatukuvu ba Mukama. Till on judgment day. Kiba kitegeeza nga tuli abalokole tusuubire nti ebizibu bigenda kututumira. Tusuubire nti omuyaga gugenda kujja. Tusuubire nti entalo zigenda kutubaako. Buli any challenge tumina abantu abalegenda kutubaako. Naye ekyenjawulo kigenda okubeerawo nti mu buli mbeera yonna etubaako, Kristo agenda kubeera naffe. Tebigenda kutusanyawo kubanga mulyato mwali wabanga Yesu mulyato mwali mu bulamu bwo mwali buli ekigenda okujja kigenda ogenda kukiwangula ogenda kwewonya oyiseewo otya oyiseewo otya mu muyaga oyiseewo otya mu ntalo oyiseewo otya mu muliro oguze okitegeera abantu b'ensi batwebuuza nigamo oba gundi akikola atya okubeera nga you stress yandimuse bani ne bakola kino nze ne omwami namukuba neenze n'ayimirira ono atasa obufumbo bwe fenna fenna abalokole n'abatali balokole tufuna challenges mu bufumbo n'osanga nga obufumbo bwatali mulokole ate nga yavudde oba omulokole nga ayimiridde n'abulwanirira lwaki kubanga mu lyato Kristo mwali ffe embeera tetujjanukula nga wansi ffe Katonda atusuubira okubeera n'okukkiriza kubanga ekigambo kye kiramu mu ffe. Ekigambo kye bwe kibeera mu ggwe, obeera ng'atadde Kristo mu ggwe. Embeera ffe tujjanukuza na kigambo. Ky'ovola babawuuza, tewaki temulina kukkiriza. Kye yali agambye nti si lwakubadde nti okukkiriza kwe yali ababuuza, nti yali asuubira okubeera nti singa balina okukkiriza omuyaga tegwandize. Singa balina okukkiriza bandiyogedde eri omuyaga ne gukola ki? Ne guterera no. Okukkiriza kwe yali ababuuza nti lwaki temulina kukkiriza, yali abagamba nti temwandi tawanyi na kulowooza ku kufa nga ndi nammwe mu lyato. Okitegeera kubanga bamugamba lwaki tulaba nti tufa? No. Omuyaga gwali tegwandibase kubanga tegusobola nga balina Kristo. Okitegeera nti wobeera ne Kristo embeera esobola okubeera weetegeera kuta eyo embeera gy'olimu wobanga Yesu ali munda mu ggwe tesobola. Oba mbeera y'amabanja, oba mbeera y'abaana, school fees yabuze, buli kizibu ky'oli mu Kristo akubuuza, lwaki tolina kukkiriza? Kubanga Psalms 27 egamba nti, "The Lord is the light of my salvation." Nti gwe musana gw'obulokozi bwange, gwe nnaatyanga y'ani. You know, ge maanyi gange, gwe nnaakankanyanga. Kwegamba, Kristo abeera nga muffe, abeera musana, abeera bulokozi, abeera maanyi. Kiki kye tuyinza okutyanga Kristo ali muffe? Okitegeera mu lyato Kristo w'abeeramu akubuuza kiki ky'otya era tulina kukkiriza ki ekibatiisa kati nange nze n'ekibuuzo ki ekikutiisa nga wakkiriza Kristo okuba omulokozi wo ye wadde gundi muli agamba nti gw'oli wange nakununula omuliro kagwake embuyaga kejje baneiba kabatabuke intalo kazigolokoke as long as ng'olemedde ku Katonda nga tewerwanidde lutalo ogenda kulokolebwa. Katonda yakulokola mwesigwa. Basesolonike kisoka agamba 5 akanyiriri wali akanyiriri kagamba nti oyo eyatuyita mwesigwa n'okukola alikola. Haleluya. Katonda yakuyita mwesigwa. Mwesigwa, I'm telling you. Sinso nga mbeera ki gy'olimu. So techi, va mu by'okwestressinga. Va mu by'okutunuulira embeera. Buli w'otunuulira omuyaga n'ogusukulumya Katonda w'ali mu ggwe. Then you're making a Christ okubeera nga takola. Naye buli w'osinza Katonda wakati mu bizibu, Katonda akakkanya embeera, Katonda agolola omukono eri embeera, agolokoka n'ajja n'agolola. Katonda aliyinza kumusinza. Mu mbeera gy'olimu Katonda demanding a worship. Okitegeera. Bayibuli egamba Pawulo ne Sira nga basibiddwa mu kkomera ery'omunda mu Book of Acts. Basinza Mukama. Tetulaba nga beeraliikirira, banange bayita abakuumi, banange beewolereza. No. Banange basinza. Wakati nga ebigere byabwe biri mu nvuba, basibiddwa mu kkomera, bateddeko abasirikale, tebamanyi ne kidda kukula mu bwabwe, basinza Mukama. Ekyo Katonda kyayagala buli wotegeera nti Kristo ali mu ggwe togenda kutya. Nobwoba bakutadde mu kkomera, nobwoba ng'omwami akugobye, togenda kutya. Ogenda kusinza Katonda akakkanya embeera. Ogenda kusinza Katonda akakkanya omuyaga.
Chovola bachirunjo kusoma Bible notegera ekigambo kya Katonda kyogera kyeri embera jolemu ekigambo kya Katonda kyogera ko mu situation iyo jolemu okitegera katinge ekigambo kino omanya nti Katonda yenye omuyaga gwe yali atesezaako we yali n'abayigiriza abo yakakanya omuyaga maidia eyembera ejolemu ewulira linnya lya Mukama tewulira maziga go ewu you know tesobola kukakada kubanga okaabye nnyo eyembeera omanyi tulina embeera ze tuyitamu nezibeera beyond human understanding nga tosobola na ginyonyola muntu naye osobola oginyonyola Yesu jangu bigere bya Yesu surrender waayo omutima gwo waayo obulamu bw'omugambe Mukama here I am okitegeera kubanga ye bwago womulekera embeera taking control womulekera abeere gundi pirat mu bulamu bwo mu lyato lyo embeera egenda kuvunama omuyaga n'ennyanja bigenda kumuwulira yensi n'ebizibu ekizibu ky'olimu kivunamira Kristo yekka tekivunamira maziga go tekivunamira solutions zo zoonoonya kivunamira Kristo yekka so oyagala okuvuneka embeera oyagala eddembe mu mutima waliwo ebizibu bye tubeeramu ng'obibeeramu naye nga at that moment weetaaga peace and joy in your heart okusobola okubeera ng'oyitawo abantu abamu bafunye pressure si lwakubadde nti oba kirwadde kivudde ku biki naye lwakweraliikirira eri embeera ebatomedde lwakweraliikirira eri bizinesi zaabwe ery'obuweereza eri abasajja aba batabukidde eri abaana aboonoonese but I'm here to tell you embeera gikwase Mukama waliwo omuntu wakakkanya omuyaga singa omuwa omutima gwo n'okakkana n'omusinza n'owulira omutima gwo ne gujjula essanyu wakati nga Pawulo ne Sira bwe basinza mu kkomera ery'omunda agenda kukakanya eyembeera buliwo omusinza n'omugulumiza okusinza kumugyayo ne kumusa mu mbeera gy'olimu ne kakkana yatusuubiza nti agenda kubaawo trust me eyembeera tegenda kutta singa oyaniriza Kristo mu bulamu obwo gw'atannalokoka enensi etabuse eddiini tezirina kati we zituyambira kubanga ebizibu bye tutambuliramu reality y'obulamu bwe tutambuliramu buli beyond religion so twetaaga Kristo yekka agenda mu mitima twetaaga Kristo yekka asolovinga ebintu ebitasolovingibwa na ddiini haleluya Kristo yekka erinnya eryatuweebwa erinnya lya Yesu eryatuweebwa wansi w'enjuba buli vivyo okulivunnamira na buli limi olwatulinga emizimu egikusumbuwa endagaano ezikusumbuwa emize egikulemeddeko giwulira linnya lya Yesu lyokka wansi w'enjuba teri saala gy'osaba out of the name of Jesus egenda kutiisa sitaani agambe buyi atwokyeza neva so njagala osembeza ennya lya Mukama waffe Yesu mu bulamu bwo kwo wembeera gy'olimu lekerawo okwerwanira ebiseera bye tumaze nga twerwanira entalo tetufunyeemu naye tumusinze tumuyite tuyimuse okukkiriza agamba mu Mathayo 21:21 n'agamba nti wemunaabanga n'okukkiriza mugenda kulagira ensozi nti suulibwa mu nnyanja lusuulibwe kiba kitegeeza nti essaala enyuma nnyo ng'oyambaza okukkiriza kyovala bagambye temuyina kukkiriza era temunafuna kukkiriza nti we mubeera mu nze n'ekigambo kyange mu mmwe nti embeera disappearing ebirooto ebye bikutiisa tonnabeera na kukkiriza nti Kristo ali mu gwe ebyo birooto ebibi tebirina buyinza ku bulamu bwo nti ne webijja tebirina kye bisobola kukolako ye sitaani agenda sigala ng'alumba naye omuntu ayambadde okukkiriza ng'oli shuwa olina Kristo tewali kigenda kuwangula let me share a bit of my testimony waliwe nali ntambula ngenda mu ggwanga erimu ku migration bambuuza gwe mwana omuto oyagala genda bakusalemu ebyenda simanya nga bakuggyemu ensigo bakuggyemu ebibumba nze okukkiriza kwange Kristo ali mu nze tasobola kuntunda kunzigya mu bibumba so eyo gundi tetugiyina masekati gange nange masekati ga Kristo yange
kwa Kristo nange temuli muddiru yakunzija mu bibumba na mitima kwe kukiriza kwange nti Kristo wabera mu nzali ayinza okunkwatako Kristo wabera mu nze okufa na kuwangula okitegeera sisobola kufa nga si yanshimye okitegeera kubanga Kristo ali mu nze embeera ni wenja tesobola kumpangula omulogo ni wagolokoka Baibe yungira mu Isaiah 44 verse 25 ya katunda la lusaba logo na tobo nilo wabalimba. Tewali lutalo sobola kujja eri muntu alina Kristo mu ye n'ekigambo kye mu ye wesobola omuwangula. Balwana bagezaako kitegeera. Isaiah Zaburi 27 ya gamba nti abalabe yange abanchawa. Ne wankwade jeli ngoloko kilako balabe yange abanchawa. Bane sitala ne bagwa. Kuro msitano mungi oguli mwze. Yesu gwe msitano oguli mwfe. So rechi tukiza Kristo kubo mloko ziwa. Gwa mloko ni rechi tukiza katona na kuranile ntano. Rechi tuloko kati ni tusigananga tuweruanila. Tula bangu wa mtima gogo kwa yesa nyo. Nintano ziweruanila. Ochitegira. So tuye msoku kiliza. Yes, embele genda kuja. Emiyagaji genda kuja. Nefe tugenda kuyimira mu kigambo kya Katonda tuyimusa okukkiriza tuyite mu ogwo omuyaga mu linnya lya Yesu mwana wa Katonda omulamu so gwe ayagala okwetwalira Kristo okuba omulokozi wo ng'owulira okwoye okwoye okubeeramu obulamu obuli empty abantu abamu beetuze besse abantu abamu bagezezaako okulowooza nti emirembe giri mu politics emirembe giri oba ngende mu party ki oba ngende wa oba emirembe giri mu kubba ne babba abantu ku internet obemire abantu bonna bonna bola abakola obubobo bagezaako okusatisfyinga emptiness bali mu mitima neera tebagifunye abamu bafudde abamu balwadde ebirwadde abantu abamu balowooza emirembe giri mu bwenzi mu kunywa myenge tebyonna tebiriimu bannange omuntu yekka ajjuza omutima gwe ye Kristo Yesu mwana wa Katonda omulamu so nkusabye leero omwanirize mu mutima gwe mu linnya erya Yesu mwana wa Katonda omulamu kubanga onako lwalero bonosala okukkiriza Kristo kuba omulokozi wo trust me togenda kusigala kyekimu ogenda kuwulira emirembe kyagenda osooka okuleeta mu bulamu bwo gy'emirembe kubanga gy'emirembe gyasuubiza bumukkiriza ti emirembe embawa singa ensi bwegaba okitegeera gy'emirembe ensi tesobola tuwa mirembe naye Kristo asobola tuwa emirembe ebizibu tugenda kubiyitamu kubanga we assured nti agenda kubeera naffe eyembeera ogenda kugiwangula senga omukwasa obulamu bwo senga omukkiriza n'abeera kapitaani w'eryato lyo okitegeera n'oyimusa okukkiriza obulamu bwo n'obuwaayo n'ogamba bwe kuba kufa Pawulo agamba okufa magoba n'okuba obulamu magoba so ife abaana ba Mukama balina okukkiriza okufa magoba n'okuba obulamu magoba kubanga tulina Kristo mu ffe nti tuli assured nti wano ku nsi tuli naye ate ne gitulaga tugenda kuba naye Naye abantu abamu batebamanyi wava wano mu bulamu bw'ensi wa wagenda okudda naye gwe alina Kristo ne wofa obeera mulamu era odda mu bulamu obutaggwaawo so choosing obulamu obutaggwaawo kati kubanga ebizibu ebiri mu nsi right now biri beyond human understanding twetaaga Kristo mu bulamu bwaffe abantu beetaaga okulokoka wetaaga okulokoka haleluya omulembe gwakulokoka nno omulembe gwakulokoka tuve mu buvuyo tuve mu bintu ebitagasa ebitayamba myoyo gyaffe naye tulokoke tudde eri Katonda Mukama abampeera omukisa wayagala okwatula obulokozigamu ebigambo bino gamba ayi Yesu olunaku olwaleero nsazeewo okwetwalira okuba Mukama era omulokozi wange mu linnya erya Yesu mwana wa Katonda omulamu sangula amannya gange mu kitabo ekyokufa ogawandiike mu kitabo ky'obulamu muli bw'oyita abalonde bo mbeere omu kwabo nkwebaza Mukama kubanga ondokodde haleluya olunaku olwaleero oli mulokole sooka tusabe ffenna ayi Mukama Taata nkwebaza olw'ekigambo kyo kino Mukama nkwebaza ku lw'amaanyi go kabaka kubanga Mukama oyina emmeeme gy'owonyeza waliwo abadde yeerwanira olutalo Mukama naye nkwebaza ku lw'ekigambo kyo olwali tusazeewo Mukama Taata gwe Kristo ali mu bulamu bwaffe okulekera embeera Mukama wewawo emiyaga gize entalo zize Mukama naye otulaze nti gw'obeera mu ffe Mukama Taata tetuyina na kwerwanira tetuyina na kutya kufa wabula tuyina kusinza businza kubanga gw'omuyaga tegukusobola kuwangula era omwoyo omutukuvu Mukama tunye
ko bulamu bwaffe mu ggwe Mukama, era nawe lekobere mu ffe mu Kristo Yesu Omwana wa Katonda omulamu, otuwanguze buli muyaga gwonna, omukono gwo leka gugololwe eri embeera Mukama, eri endwadde kabaka, lekosinkana ababadde abalwadde, lekosinkana ababadde beeraliikiridde, leeta emirembe mutima gwo yabadde talina mirembe mu Kristo Yesu Omwana wa Katonda omulamu, lekobereko Mukama Taata, oyo abadde tali satisfied mu mutima gwe ng'awulira emptiness Mukama, lekomujjuze mu linnya erya Yesu Omwana wa Katonda omulamu, mpisa obulokozi bwe eri abadde basobeddwa, eri abadde baweddemu amaanyi olwa situation egenda maaso mu ggwanga, mu linnya erya Yesu Omwana wa Katonda omulamu, tukwebaza Yesu ku lw'emirembe gyo gyotuwa, tukwebaza ku lw'obukumi bwo n'okuwonyezebwa, mu linnya erya Yesu Omwana wa Katonda omulamu. Amina. Mukama bampeere omukisa. Bye bye.